bateeka ebintu byakabiti ebintu byabannanfuusi byakabiti Mungu bwe yagambye nti emibiri gy'abannanfuusi omunnanfuusi anyirira abannanfuusi bategeka omukolo abasajja ne batuula bati nobalaba bonna nga basibye kasaako bwe kati abannanfuusi bambadde amakazi gakola kati n'amajjubba bwe batuula bati ku mukolo abagagga bonna babawuliriramu nolaba ekintu ky'omunafuusi nga kikola kiti kati gwe omutima omwangu no kati awoma bano be batuufu kakati ebintu by'abannanfuusi byonna bigudde bagenza okulaba Supreme Council ekyuse kinene balwanye okujja Seeka Sabaani Ramadhaani mubajje mu ntebe gye mulaba ne balemerera Abdallah Bunu Salun ne bakomawo ne bagamba nti aya yasoose kozi bagambye bati aya yasoose mu Suratu Munafikin bwe bajja maaso go baga nti wallahi ya Mungu mukama waffe Nabi Muhammad gwe mbaka wa Mungu oli mbaka wa Mungu wallahi ya Mungu Muhammad oli mbaka wa Mungu bwe bajja maaso ga mufuti wallahi mukama waffe mufuti era gwe mufuti wa Uganda sebo wallahi ya Mungu billahi tallahi Allahu akbar abannanfuusi bonna bakomawo ne bakomawo mukama waffe gwe mufuti wallahi ya Mungu billahi tallahi nze mufuti mwewuunya natuli abasajja abo ne mbatunuulira ku myaka gyange gino gye nnina kuba banzaala nembatunulira boboogera mbatunuulira kubanga mbayinako ebintu byabwe okumanya abannanfuusi beewunyisa kati kambaleke ku kino ekifaananyi kyekyo ekifaananyi ky'abannanfuusi kye baasiga ku Kassim Mulumba kiikino ng'ayambadde omusaalaba baasiga ekifaananyi kino kyekyasuula Kassim Mulumba ne baga Kassim Mulumba yava mu busiraamu ne bakitwala ebuwarabu oyo Kassim Mulumba yona ali eno ayambadde gaalubindi oli Kadinaali Nsubuga ne baga Kassim Mulumba yava mu busiraamu ne bakitwala ebuwarabu era okukkakkana Kassim kyamuyitirirako n'akola kye baali baagala n'agamba nti ndekulidde ne baga nti oyo awedde kati ku mufuti bakubye mufuti n'abalemerako n'alemayo waggulu eri ne bagula amawulire gonna kuba bakimeti abasiraamu eyo aya yabalema akati bassebo mujagala kubabuuza akati mwe amawulire ge mugoberera buli ssaawa aya kyebalagira mugoberera aya ki fulufiga nayogera ku mufuti nawuliriza fulufiga mumanyi fulufiga omuntu ye fulufiga n'erinnya oliwulira nti fulu double OL musiraamu n'agoberera n'asheeraga n'okusheyaringa fulufiga tiye abasiraamu muswazi kakati bwe tugoberera paka jjoli abalamu era mufuti tumwebaza ye mukulembeze w'obusiraamu yekka atambudde oluta ku luta nga simateka wa Uganda mu Supreme Council bwakola ki bwagamba nga maliriza sebo waŋŋambye nti waliwo omusiraamu gwe bagamba nti abange mufuti bamulondera mu kamera kitegeeza ki basebo constitution enkadde bagikolamu ennongosereza era abasiraamu tebalina kutegeera nti constitution yakyuka mu mwaka gwa 2022 Julayi w'omwaka ogwo gujja kusigala mu byafaayo bya Uganda mu Supreme Council bwe twakyusiza ssemateeka waffe ne tufuna kati ono aliko mu ssemateeka omukadde nga buli muntu yenna yeetaba mu kulonda mufuti anti bwe mulonda okuva wansi ne mulonda bakaba General Assembly ne bajja wansi waggulu ne balonda mufuti ne bagaba bannange ne tulya General Assembly nga mulimu n'omusajja atalina na busiraamu tiye atasaala tiye ajalonde mufuti tiye kyova olaba nti abantu abo bavumanga nnyo mufuti nnyo nga talina value gyamanyi kuba maseeka kati mukole ennongoseza ne bagamba abange nti ye
mufuti tumujje mu lunkalo lwa Kerere. Mufuti addeyo mu lukiiko lw'abamanyi kwekuteekawo ne baddeyo mu lukiiko lw'abamanyi omutula mukadde waffe ono Sheikh Juma Mangalia batulondere mufuti. Era mu kawaayiro kano ak'okutaano nga mmalirize mu mbuuzo ebibuuzo gundi eyokubiri egamba the Majlis Ulama shall by consensus and in camera vet and select the mufti from among all the Sunni male Muslims in Uganda, and the person so selected shall be approved by the joint session and later presented to the General Assembly for noting. Majlis Ulama olukiiko lw'abamanyi nga beeyawudde ye kamera beeyawudde mu kyama and in consensus nga bonna basizza kimu kale banaatulonderanga mufuti ne baloka bamutwala mu joint session. Joint session olukiiko olw'executive nga lwegase ne bamaseeka ne bamukakasa then ne baloka bamutwala mu General Assembly ne babategeezako okutegeeza nti abange bwe mutaabadde twalonze mufuti wuuno. Basebo bikiti bwe kyali basebo abasajja baanoonya baseeka Mangalia bano bannange tunoonyeza omuntu afaanana Seeka Sabani Ramazani mubajje tumuwa obwa mufuti yatubuze oba temulina buyigiriza bwa mufuti nze mbulina bubuno bwe yaleeta nga bamulonda mu 2000 kati mumumbulire gwoba omulina eyo kati gwe ndetera Seeka Gomigoina ng'alina masters okuva e Makerere University ya gavumenti enkulu mu ggwanga muleete masters za mufuti zizo from Makerere University mumpe mufuti ono sijja kwogera nabyo eby'Oluwarabu biibyo mu nnimi ze yasoma mulimu Olujamani. Mumpe ssebo nange nzire wabbali nga nti munange oleesi mumpe yasoma Olujamani. Mufuti alina PhD okuva mu University y'Abangereza okuva Swedish University. Mumpe ssebo headmaster gwoba omulina Seeka mumpe nve wano nga ntegedde nti omumpadde. Omusajja asetudde Uganda Muslim Supreme Council nemanyika ensi yonna all over the world. Yabadde mu America ng'agenze ate nga si agenze nga co-chair wa African Council of Religious Leaders, African Council of Religious Leaders nga yakiikiridde olukalo lwa Africa yonna ng'agenze mu America onegotiatinga obuyambe bagenda okuwa African Council of Religious Leaders nga buli mwaka bagenda bawa billioni 2 eza dola. Basebo mumpe. Era olwakomya ambasada wa America najja okumulaba okumukulisaayo mumpe nga ambasada wa America yali agenze n'akyala. Mumanyi obuzito bwa ambasada wa America gwo mumanyi gw'omulina olinayo omukulembeze w'obusiraamu yali akyaddeko e Roma nga papa yamwaniriza omulina. Kati oyogera ki? Tifulufiga ayogedde fulufiga nolaba kawalimu nga nako kakuta akazindalo kavuma mufuti walayamangu noga nokatunuulira nosirika busirizo nga nokamulekere Mungu. Era kivula nti nze mufuti mwewuunya Babdusalaamu abo bonna bwetogeddeko bwe bajja mu maaso ge ku luno ne bagamba nti ku luno ofaana obutanyagwa omusajja tuuka okumujja mu ntebe be basebo be balwana ne bagenda mu kkooti ne banoonya mu Uganda ne banakozesa okukola omulimu gwabwe bagukidde nowamu ne baga nti kati ekulaga abantu nti kati ebintu omusajja bamukyaye tugenze waabwe kati n'abafunayo abasajja basiraamu 3 era abo ndowooza mubamanyi bagwawa ate tutegedde mu okusinziira mu ssuula zino zetwogedde tebali mu ssuula eno
ngeno kukolabwe nti kyanisi nga bangamba nti districts babadde mu kooti naawe sibe gurupu y'abanafusi mubategedde lwetwalo lwetulina kakati sebo tusaba abanafusi w'embaale ebintu byakulema embaale ku plot 6 ojje Kampala onoosobola ebye Kampala banoyeza bwegana koze embale tulina abanafusi baffe gye bali eyo haji waffe haji gyoli tigendi salaamu aleikum waalaikum salaam waliwo ddiiru abanafusi batambulira nnyo mu ddiiru wano waliwo ddiiru haji jangu linnya emmotoka haji ne zitwala haji njagala mbategeeze ebyo bikadde nnyo tebigenda kukola Supreme Council yakyuka bassebo twagala tubategeeze nti mufuti bamuwadde emyaka gye 5 nga bwe tunoonya omuntu anaamuddira mbegere tunoonya omuntu addira mufuti mbegere era bwe tunaatuuka mu maaso nga akyatubuze insha Allah katukole ki olaba kati ngaakasemberayo ddala olaba wali yambulidde nti Kibuli omanyi Kibuli omulangira munange naye atuulira engeri gyali omulangira munaye asiima busiimi na ate ye asiima ku nsonga ziri ezi ateekwa okunoonya omuntu ataasoma ate ateekwa okunoonya omuntu anaamugondera naye byebintu ebyo ataasoma nanaamugondera kati ffe mu Supreme Council banoonya alina masters omusiraamu omulungi yomulangira naye anoonyeza omuntu anakola gyabyayagala namubula nagamba musajja wange agira abeerawo oba kati nga galabuzi akyakuuma entebe y'omulangira kati owange mwejjeko